Atomwa tuye jeno yoweri tibwabura Museveni oluvanyuma olw'okusisinkana ate omukulembeze w'eggwanga eri America omukulu amanyiddwa nga Joe Biden. Atomwa tuchadachi agayirira okubanga atomwa tu amukwatirako asobole okubanga n'eggwanga eri Uganda ba producing vaccines ezebirwadde oba eza viruses ezenjawulo. Kuprojan media gwe najo sinzira okubanga kumukutu kwali etu gamba osoka ngano likinga video ate mwatu netwe yongera yo eranga bulijjo gwe omupya osoka ngano subscribinga nonyiga notification button obutasubwa guli radio na legenda masomo gwanga area Uganda, Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania na yonaje musinzira okubanga kumukutu kwe muri etu bagamba ate mwatu chimukula chamanyi nyodala eresa wazino tuba tuyingidewo ana maulire agetolola egwanga eria Uganda eranga esawa zino jeno yoweriti bwabura Museveni oluvanyuma lw'okugugombola abazungu n'abasomera buli kimu emabega kawo aticha dachi bweyazeeyo nafuna omukisa okusisinkana omukulembeze wa America omukulu Joe Biden ate mwatu yegayiride n'agamba nti tubadde tusaba mutuyambe otukwatireko ku nsonga y'okola vaccines mu gwanga eria Uganda olw'ensonga nti ate obuyambi tebukyatuuka bulungi nnyo nejjuzi wano ekirwadde ekya Ebola kyabadde kitubala embirizi ne tulinda omusimbi oba akantu kona akayinza okuyambayambako naye ng'ate mwatu teri atujjukira so tubadde twagala mutukwatireko tusobole okubanga naffe tukola vaccines mu ggwanga erya Uganda. Omukulu tibwabula ebigambo byayogedde ng'agezaako okwegayirira omukulu Joe Biden amukirize oba amukwatireko naye nga bino byonna bigenda maaso BanaUganda bo obusungu bukyabeeyongedde obusungu bubaluma mu buli ngeri era okwekalakaasa tekunazikira yadde n'akatono olw'ensonga y'omukulu Joe Biden okwatagana ne ba dictators ab'enjawulo ate mwatu ne batandika okubaako bye bayisaawo ebigenda okubanga si birungi eri abantu baabwe. Progen Media, likinga, commentinga, and subscribing.